ideologically wrong kubanga bali supposed sente kuzikozeseza wano so sizitwaleri niyo nyo yakabayingira mu bunyingi ekyo ideology zaabwe ziba za mukwatalate we batu ko mwesigira ne bamusembo kuba speaker abanyikide njiri laba president Museveni ni chamu nenyo chulira sina kunye kutwala sente it is this the na yeye ayagala kiri kye yagamba igigi ntikale yandizi kuumidi era mwami Museveni njagala nkubulire chama cha mwami Museveni basalawo okuzimba middle class nga bagizimbira ku bubi singa bampereza simu yange nali kuteredeka akaloboza ako netukaita mungu kaulira yagamba ntinze ekirungi zino sente baba za government na yenze no malobe ente yange nguta kuba wakalango bakaleti mkubi wakalango kamu mfunede bozi honorable liayogira nti kastaba baza government na yenti enze enteza singo bobi ente yango chulida na ye katituli lake nti nabo kwe gamba hii asala woku okola middle class ngeita mkutu wala sente za government as long as you invest here. So problemu ya speaker is not to invest here. Elabo ya musanzi nga azimbie somero ya sanyuka. Bwa musanga nga azimbie maka gali gali kole korubiri mkedea ya sanyuka. Echizibu. Ate wacho tu wala sente. Ayo wala. Esimu bajituweko. Esimu bajituweko mpola mpola. Unapo gena maso noko. Mwacho tu wala sente wala. Nze in fact mbalua. Chenala viemu. Yabadamu vunana. Lwachi otwala sente wala sente. Zili na kubera wano. Eyo ya ideology ye NRM. Ideology ye NRM egamba. Sichiri kubba. As long as you invest here. No zimba middle class wano wa. E Uganda. That is the. Edai amu vunana. Nti obuzibu kwate baruwe yojirabi obuzibu ono yabadde ideologically wrong yakoze nsobi era ekyo kirina political punishment ne kati ebaruwa ono bonga bwenjagalo gisome ya president yo mseve mwami chagula nyumwe bazachi abangereza bebe nyini bebagende wa president ne bamuganti omu namba 3 tugenda kumukola ko bino nabino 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 kati ate mwami chagula nyi credit ajifunira wa credit wajifunira nti mu government iyo jali na mwogo yenza matuwa ato laba nzete wa nambala walidogoze zanti na makaa gange gali prominent municipal yenzo kwa ngeri mwaba ntungaba meka tugendele kukale kubalonzi ngaba tulio kulaba database wabe na ye kato ntuno nya 1% jo yogedde ko tutegere ekonstitutiono munisipali tuli mitwala abiri na musopyo wakati we mitwala abiri mwetano na emisana tuwera 5 emitwala emitwala 5 emisana mukona awera mu abantu mitwala 5 kubanga muli mu amakolero muli mu abantu abava kuba mukono ze capital city of East Buganda okitegera chengamba districts Buvuma Buyikwe Kayunga ni mukono yenyini capital city yazo ye mukono municipality so lunaku tubera mbantu mitwala 5 ekiro wakati wa 2.5 kwa 3 kwabo ogamba oloza 1% 1% yoka kubanga mu central division abantu abangami tukuchale wa feba abadde yabadde chalo bachita chitete egoma era nayo na ide byalonga bibiri otuka ku mukolo ogulika abantu 5 n'ogamba bibabaze muwanika abantu 8 bawanika abalala bonna nga atite nze tebasobola kunimba ndi mubaka waabwe nagezezaako okuzuula obuuma bwe basinze otuweereza emukono obukola tebulaga ate maapu ate omuntu bw'ajja kubala nga maapu teriiko kitegeeza nti likodi eno tege amakaago tagatadde ku national gundi eyo layini eyo kubanga amakaago galina okufuna kadooti ku maapu ya Uganda kati bwagatuukamu nga maapu teriiko tekola akutekagenzeeko ekyokubiri abalala obuuma bwo bwafiiridde ddala ekirala abalala baweddemu essuubi kuba babasuubiza nti bagenda basomeseza ennaku 10 nga babawa emitwalo 2 buli lunaku
newe batu kide genda kuluna kuluwa kuluwa genda kulonda ngateza training manya za genda kujestration ngateza training tibana ziba wa katingwa mtu nesentezi mtu wala kuli talina zanagula mumazi so abantu bangine abamu ne bagwa amachi amani mu bitundu ebirala badide abantu abava ku byalo ababimanyi ne bagamba kati namboze nti twamuandika yaona wandika abena kabago ku last minute ne babasazamu ekyo nakifunye ku kyalo kibayita kirowoozo okusinga omuluka gweseeta nti abantu ababadde bakola training ne basoma ne bamalako akawungezi ngenkya kwekutandika listi nefuruma nibaleta abantu bapya abatabeeranga ko mu training abatamanyi byalo babagamba go bogenda baga nti confusion yabadde yaba district nti yaba district ba ndozi kusawe mvanyuma omuntu naleta omuntu we namukakati kamu najamu yasomye ekyo kyabadde era nti linako ne record nakiwandi nasabye n'abantu abo ne bapandikira n'amabaluwa era ngenda kikolako follow up kubanga abantu tuteekwa bannange na buli kintu kyonna ne kitulema twawaayo obuwumbi 35 ng'eggwanga mu palamenti wali ne bazitusaba bukubirire 350 billion okola omulimu guno guli elementale mutono nnyo ne kati bwoba tuso kubanga tubadde tukyabuuza n'okubuuza nti ensi wetuuse tukyagenda okubala abantu nga tubakwata ku mutwe nti omu babiri basatu nekyo nekirema yo wano Uganda erikola ddi ekintu nekituukirira era oyo omukulu akulira ekyo ekitongole alinda tumaleera okuteekawo okubuuliriza abantu bwe batyo okeera ku matya nalyo South Africa amasanyalaze ne gavaako okumala eddakiika 14 akulira mu Capital City Johannesburg akulira ekitongole ky'amasanyalaze n'adesigninga nga amasanyalaze gavuddeko eddakiika 14 abantu ne bebera sitaka muki mu lift n'adesigninga niyo wana abantu bakola emisango eminene nnyo natabamu na mutima gugamba nti nsobezza nnyo wano sisaana nakubeerawo Dr. Chris Mukisa yakulira ekitongole kya Wobos Census Mwegwa namulabye nga ali mu kubala speaker makage Nakasero n'omwami we Mwami Magogo speaker nalabye amuloopera binini byeyogedde speaker ganti yakubidde obusimu ku babaka be ababuuze nti abantu we bayiseyiseeyo ne Dr. Chris Mukisa yagamba nti obwo bumumuli butonotono tujja kubutereeza kati imagine mu protocol y'eggwanga nze mbeera citizen namba emu ow'ekibuga ky'e Mukono namba moja nze namba emu ku protocol y'eggwanga kati citizen namba emu Mukono tanabakubatonamubalwe bawabazaani ukyala nnyo oyinza okubeera eno nga mwami basirike n'abawa nembuuza abanange mukama wange bishop bakubaze bafaza bange bababaze omanyi wotuuka nga n'ogenda mu kereziya n'obuuza be batanabala ne bafaza ne bawanika abasula wali mu kigo because waliwo amaka gotandikirako gawa ekyokulabirako abalala nti omuntu yena bw'analaba nti nnewo mubaka baba bazajjagamba this is a good exercise because omubaka osaana ogenda omubale akuyambe nako ku mobilization kubanga bw'anaddamu ebibuuzo abantu abalala ajja kukuyamba n'ogenda ng'abuulira abantu abalala nti bannange kiri kiti kiri kiti sinabalabako oba tubawa obudde ekyali ennaku ekyateekesawo public holiday kyali ki lino eggwanga lyakyeyononera omanyi sente zetufiirwa buli wetuba ne public holiday ekyateekesawo public holiday kyali ki ekyateekesawo public holiday nti abantu abasinga obungi balina kubalwa ku olwo olunaku that was the day census yali erina okugenda then zina ennaku endala egende nga ekola obutonotono obusigalidde polishing up kyekyateekesawo public holiday otherwise kakati bwe mubanga ku public holiday tewabala maka gasinga bungi kakati ekyateekesawo public holiday abantu gye babaddeko ewaka naye tebatuuse n'okola public holiday strategically n'ogamba katukole public holiday nga tulwaninga into the weekend tubeere ne long weekend eggwanga abantu ne bavuga abamu ne bava kuno ne baddayo ewaabwe omanyi okubala abantu ku ne mu bayibuli yesu kwamutikisa ne bagende Nazareth e Bethlehemu eky'e Buyudaaya baba bale
Bethlehem echawa ebuyudaya ebuyudaya na bavaje bali chovola babamuzalira mukubongeri roji zijude waliwa bali nye ne bagamba katudewe batubalire wa ewafe abenyo necho nacho chanewonyesiza kati mwemuli nyabadde babalire wamwe ngatenege mukusiba ne mukoze sa services ebe no planning era jemusiba je mubera Neba na Uganda abamu bali nye ne baddaye wabwe kada sulirenje yewabwe je bazebawa butali bukugubwa babobosi esente tezimala obudde tebaba wabumala wadde manyinti no miaka 10 miramba jituba tuteka teko okuddamu okulonda endete zebawa eteka erifugura emirimu okola obulungi ligamba byotekamu byenkana byo byofulumya kiringa computer. If you feed a computer with garbage, it will give you garbage. Chosiga, chokungula. Bosimba kasoli, tosubira bijanjalo. Ebye bitongole, be better constituted. How do we constitute those constituents? First of all, it's an act of parliament. Bitondebwa onga mvuddejo. Yes. Kakati ababibera mundu. Human resource yabiyo erichi. First of all, Mwami Mukisa, ya omulimu ogwo yagufuna lwa Mukisa ki? Ye Dr. Chris Mukiza. Simani. Dr. Chris Mukiza. Mukiza, ndoza mu Luganda ansoni wokumuyita Mukisa. Efeze tumuyita tetumanyi nyo jatula. Ne Mwami Mukiza, omulimu yagufuna ku consideration eki ye ne banne. Ekirala, bano ba enumerators. Nkugambye nti emukono batuse ku last minute ne bakyusa abantu ne batekamu abatali baki balonde kyamaani wange wuno wano omukirowooza nampeereza meseji tonalebo ono gundi betwawereza okujja okubala abantu ku kyalo kyaffe kakati batuweerezaamu abantu akubuuza n'okubuuza nti wano mpita wa. Tebaba deba mchitundu, tebaba wedezo kwa. Echilala, procurement. Ani agendo tu gulida computers. Buno butablets. Buli gotu mechintu, agenda mukatali ne mentalite ya kubako, ya kufisa. Kakati, bunji buwe chanze. Neba gamba, mwesa jaba gambi. Mbogo buwe chanze, tuwabade tuwabupangisiza kubantu. Muntu chani nabutabu wabu, jaba dago kwa zisaji. Mutu wapangisiza yu kubantu enkumi bili. Nye ngambi tu wapa wabilioni visatu muatano. Na yu mtu, olumu wabilioni visatu muatano, ya soka kunonya gundi, nsi, jagenda mkugula yu nyumba. Nolide, kakati bama lozite matema, olugero luobubi mu Uganda lulikweruti. Omusome sa headmaster, batu kangaba mgamba, tino headmaster, abana bo, mchibina chapter 7 vieta agobu fana nye passport photograph kwa wandisa mkumuyo nebu naita omkubiwe fana nye omkubiwe fana nye na munga mandisero headmaster bulika fana nye tujaka jake nkumi bidi vieta agobu meka mbili mwana nkumi bidi headmaster na agambo msumesa tigendo ugamba vana tienchabuli omwari ete nkumi tano hezobu fana nye. Omusomesa n'agenda n'agamba abaana nti babagambye nti nkyamuleeta siringi kasanvu ez'ebifaananyi. Akaana ne kagenda kagamba maama wako nti batutumye omutwalo ogw'obufaananyi. Okuva ku bbiri ne zigenda ku ttaano ne zigenda kasanvu ne zituuka ku mutwalo. Omukyala n'agamba bba nti omwana bamutumye omutwalo gumu n'ekitundu ogw'obufaananyi. Omwami n'agenda ku mulimu n'agamba omukozesa nti neetaagwa okufunayo ku ssente omwana wange baamutumye obufaananyi ku ssomero emitwalo ebiri. Maneja namuga nti tewali buzibu kasitosayini nga wano nti nkuwadde etaano. Baliko mwana omu wakafaananyi. Kati etaano bwegifuluma w'ebifaananyi n'ajjako enkumi z'ebbiri emitwalo ena mukana. Bwe yamala obukubo obw'obufaananyi ne bamuwa enkumi z'ebbiri bbiri n'abula nazo. N'olugero lwali byali luddawa ebyo bibeera mu Uganda.
kubuli levo buli muntu agenda ateka ke chikolwa chobu kumpanya chikolwa chobu kumpanya at the cost of Ugandans, at the cost of the taxpayers money erecha vamu mwana yatuka ufana nyitebwala vika ku kubanga negwe bawe ngumi bidi bidi na yeye alimufere yakuna nazo yeye duka nazo nenga finally akafana nyakali yake ngumi bidi katuka kumitwale meka itano wami ama sulugorobi minister blanche kakati singoba dogo enda kutunulira zino bilioni ebisa tumwatanu okusobola okutunulira nga bagenze bazikunyula nga bazikunyula kati bagenda otuuka ku mulimu nga tewakyali Amos Lugoro yagaya nti tukwate mpola ebintu tetuwawaala nnyo ebintu Amos Lugoro nga amaze okubba amabaati n'agakuba ku kiyumba ky'enju ky'embizize akyasaana n'okubeera minisita ayogerako eri abantu ekyo munaba musensalinga oba kumuggyayo yeetaaga wadde n'omusensalinga ye yagenda n'atwala amabaati n'agakuba ku kiyumba ky'embizi simanyi n'amala n'agaserukululako kati gwe bangoli oyo ye minisita wo gwe wadde ali mu ministry ya finance and planning era yalondola sente yateekerateekera eggwanga omuntu ng'akyabba n'amabaati akyawozesebwa byokujogereza kooti bwe tewagalaba amabaati ewuwe tewagalaba n'agajjako n'agabaddisa era kyekinewunyisa n'abazungu kubanga ogamba otya nti nno sipiika omusitukiramu ng'ate ataba bakutteko ku bakazi bokka kati mbuusa baba n'abalala naye musulugube era ntukakane ennaku zikyaliyo era ntumye mu Daily Monitor emukono Kampala ne Wakiso bongezaayo omuntu ayeegaana nti tabbanga mabaati agali ku kiyumba kyewuwe nga buli muntu agalaba gaago kakati aŋŋamba ati ebigambo ebirala nembiwe omanyi mu kkooti eyo baga kasita kkooti ekukwata ng'olimba ekintu kimu ekugamba nti oba walimbye kiri kakati ebirala nategeera nti anti byo kakati oyogera mazima kati ku census ki ekiddako olwo takyavaako hadithi census is a flop. Uganda yewadde omuwendo bwe twali tunaatera okugenda mu kulonda abantu abo ne batandika okugenda nga bagamba nti bannayuganda bali miliyoni 49 era tebajja kusukka waawo bagenda kukwata bagambe nti bannayuganda bali miliyoni 49 data ng'avuddewa iye ebya uganda byakuyiiya gwe twajjukira nti NRM yawandiisa abalonzi miliyoni 18 bya uganda byakuyiiya buyiiya mu uganda omuntu asitukeri ng'akubawo omuki omuwendo uboseyo egenda negamba mbu twakoze statistics era ebyo ebyobulimba nekubawo emiwendo tekisoboka kuba nze nti uganda ennaku zino tulabanga batandiseyo omuwendo omupya that we are 49 million era bagukukusadda World Bank ebibala ebyo ebirina oredde bagukukusadda kati bagamba nti bannayuganda tuli miliyoni 49 era nebino bye bagamba nti bakola registration tetujja suuka nyaawo ekigendererwa kyabwe is to say that we are 50 million by 2026 lwaki batutuusa ku miliyoni 5 kiki kye bagoba awo mu 5 ekisooka emiwendo gino egimu bagiwa ebitundu bye balowooza mbu byabwe ne babibbira kekiyeggwanga nti omuntu agenda mu kitundu awatali bantu n'agamba weebali kakati kasita amaloba kuriyetingayo abo abantu ab'empewo bwajja wano mu palamenti okugabanya kwekiyeggwanga mu bitundu ebimu atwalayo sente nyingi okusinga bye zaalifunye ekyokubiri mukubba obululu nti ebitundu ebyo amala ne bimuleetera abalonzi abataabaddeyo kakati bw'ogenda mu gavumenti yo neesalawo okweyisa mu nkola ya kifere nabino ebyogamba nti batubale biba bya bwereere ebintu bingi ebyamazima ebikwata ku ggwanga lyaffe tugenda bitegeera nga mwami Museveni agenze ng'okukkakkana bagamba tulina bajeti ya triliyoni 63 naye ekyamazima bajeti yaffe ya triliyoni 43 ne sente wano bazongeramu ennaku ezo bagambye muno life expectancy ya munnayuganda ya myaka 62 naye ate bwe bamala ne bagamba nti Uganda is the second youngest nation in the world kakati ebyo bibiri bikwatagana ogambye nti nina eggwanga lijjudde baana bato nti ate
life expectancy wano ya miaka nkaga mwebiri ntibakoleko impression nti banange banange banongo bulamu bw'abantu bugenze waguru kati tuwangala ko so, onubo, where do we go from here kati chichi dako egwanga lya ferino li suffering from multiple organ failure ebiwoworo byafa ebibumba mufu ekibumba kirwadde kidini ndwadde akatago kalwadde omuntu bwati aba agenda kufa banna Uganda we mutasitukiramu we are heading towards a failed state kama kye baita failed state je tugenda omusajja yabadde abala wali maaso ga president n'alaga nti by 1996 we twatandikira VAT dola yali egula siringi 10 mwana we bateyawo threshold eyobukadde 5 omuntu alina obukadde 15 anawanga anaberanga nga musoloza wa VAT nga dola egula siringi 10 mwana in fact ngegula siringi 10 kati yali kusatu mu lunana kumpi 14 era threshold ekyali ku mitwalo bukadde 15 sente zo zino zagwawo dda eyali asubuza emitwalo 10 ejya dola nga dola egula siringi 10 olwaleero bw'aba n'emitwalo 10 ejya dola takyasobola genda kusuubula kucha census tuzeeko honorable Betty Nambooze kucha census njagala kubagamba nti tetusobola kubeera mu ggwanga ng'ebintu ebirala byonna bifu kyekya census nekitereera tekino almost mwakisuubira kati waliwo n'ekirala basabyeyo obuwumbi obulala 13 abaki nti bagende batuwe identity card empya abanira naye nga n'enkadde tetunnazifuna omuntu agamba renewal so nze buli webanona sente bwebatyo mu palamenti ninda ekintu kimu kakati bino bijja mu kosase si yetwala ubosi ate nze ndi memba wa kosase mbalinze ninze auditor general's report eraga nti babba era tutuule mu kosase era tubyogere era mubyogereko wano ng'amawulire era bigwere era bigwereyo ndi nembaka Betty Nambooze wakireke katumwenda katono ddala honorable bwe tukomawo ensonga ya census ogenda giwunzika mpola mpola nene president yatabukidde speaka wamwe era speaka w'eggwanga alipoota abagisabye IGG amuwe ebikwata ku alipoota y'omukyalo oyo abadde yalagawa ebyobugagga byonna byakuŋŋanyizayo naye abalala bonna bonna ne bakozi bannange twewunaganya ffenna tetunabakulabako kubatubala naye batugambye tubeere bagumu kati nze ekimbuuza ekyo nkikkiriza naye kati lwaki baateekawo public holiday obuuma ne bufa obuuma ne bugaana gugambye GPS abaana ali mu kitundu tablet esoma disitulikiti ndala n'ebirala kati GPS tekulabye ate oli agamba nkubaze naye kati katulinde kati ffe twamanyira postmortem mukiza ye mukiza Dr. Chris Mukiza mbagwe neegoba ogambye enkola eno teriiwo eyokwegoba tuba kuba mu nsi nnungi mulina musindiikiriza mwe mwennyini neegoba yafuna sente oba mumulinze mukosase ajja tusanga mukosase abannyonnyole atunyonnyole byonna byonna ebyaliwo naye bwe tutyo bwe tuliiwo era bwe tutambula Pulezidenti Museveni awandiisa ebbaluwa ekisookera ddala ayagala atonejje ne kiwanuka kiri wa munnyonnyole yali ludda wa nga bali ba commissioners begabanya akawumbi kamu n'obukadde 7 kyakolebwa kitya nga tulejje no tamanyi ekyokubiri nga abuuza bano ba commissioners bafuna kasente akanjiko okusinga ko baka ba parliament abalala ate batandika ddi okwegabanya n'okweyongeza ebuuza ebyo nabyo nayagala mwami kiwanuka kirewa abimwanukule naye tubadde tukyali awo ate naye jiji nga ali mukutwala alipoota ku speaker bino bungereza byafulumiza envumbo ze yatadde ku mukyala speaker bagamba nti ayina ebintu ebungereza Mwami Museveni aganti alipoota basooke bagiweye abakaliiso liiso ekisooka njagala mmwe mwenna abamawulire mwetondere emiyupi ne pulezidenti wange mwami Kyagulanyi kubanga yakola ekintu ekituufu
era kino kiraze bweterevu ani president wa Uganda. Mimi Kyagulanyi yakola ekintu ekituufu, NUP yakola ekintu ekituufu, nevaayo nekola observation ku bintu bino, naye abawamba obuyinza nga besigikiriza. Kakati ndowoozo lwaliwo musooke mukimenyewo kye mbadde mugamba buno NUP byebadde ekola, tubadde ku ntalo za munda, ekibiina kisasika, bali ku ntalo, bawalana muntu ayambala esuuti, ayogera oluzungu, akola bw'ati. Bannabyobufuzi bannammwe sifaabamuddde nwe mubadde mubibeera wano nga mbiteekamu omunnyo. Bannabyobufuzi bannammwetebereza singa Kyagulanyi teyakola kyeyakola olwaleero Museveni bwe yalivudde baligambye haha bulijjo yeesiriikiriza kuba baagabana singa si kye mugamba. Naye avuddeyo mwami Museveni mukambwe nnyo ku kimu kati kiri kye ngambye nti singa Kyagulanyi teyasitukira mu nsonga ezo olwaleero singa avunaanibwa okuba nti yagabana. So ekyo leero tusooke tugambe nti bannange bye twadde twogera ku NUP si bituufu. Obukulembeze bwonna obw'ensonga bwalina okussaayo omwoyo ku nsonga eno. Mwami Museveni kati ali mu kubayita okwekobereza. Ekigambo okwekobereza kwe kuyingira mu nsonga just nga weeyisaako naye nga mu butuufu omwoyo gwo tegwaliyo. Mu Uganda muno tukwata ssente mpitirivu ne tuzuwa ebitongole ebikesi, era twakola amateeka agakkiriza ebitongole ebikesi okuketta abantu ku masimu fizikale, mu mabaluwa, mu mabanka, era nze buli wenjijayo ssente especially buli wokola transaction erimu miliyoni abiri gavumenti emanya. Naye intelligence ya Uganda etagetinga abo bokka bokka abatali politically correct in relation ku ndowooza ya mwami Museveni, gwe bakufaako nnyo ne bakugoberera, okoze ki, olidde ki, otambudde wani, gwowadde ki, ani akuwadde ki. Naye bwe kituuka ku bana abantu nti corruption mu Uganda evunaanibwa abantu bokka bokka abafoolinza utu ne mwami Museveni politikale, Kyabulimba mwami Museveni ogamba nti bino byayogerako tabimanyi. Ekisooka mu bbaluwa ye alaga bulungi nti Abangereza baamuyita prayer, baamubuulira tebannakikola, ndowooza era gwe mulimu gwa ambasada, naayita ssebo tugenda ku indicting, wadde n'abo Abangereza nabo mbalina bye mbabuuza, tugenda ku indictinga, tugenda kuteeka sanctions ku speaker w'eggwanga, oyo muntu mukulu nnyo akulira an arm of government, kitongole kikulu nnyo. Siga damba ye namba satu bali basatu, saabalamuzi, speaker ne president, be bantu abasatu mu mateeka singa tutambulira ku constitution abafuga eggwanga lyaffe. Olidde bamubuulidde nga chief executive, era amangu ddala palamenti nga tennayanukula mwali badde mbanze ndowooza nti speaker amala kwogera na president palamenti okwanukula akulisoboleya yangu amangu nnyo. Naye palamenti tandikira eri ku Amerika, palamenti erimu ekintu kino ekigamba nti bisiyaga, era ekisiyaga kati wano mu Uganda yafuuka ngabo yabyabannabyabufuzi. Olumugamba ekigambo nti anti kakati ekigambo kyabuwemu kye bayita bam shafting kiri mu hansadi yaffe oba emirundi emeka nga kyogerwa sipiika. Buli ayogera nti oyo musiyazi, abo basiyazi. Kakati njagala kuwulira oba obole kyagamba nti kati ne mwami Museveni musiyazi oba awagira ebisiyaga, kubanga yebadde standard reply. Njagala kati mwami obole asituke mangu awandike baluwa agambe mwami Museveni nti byoliko ebyekisiyazi tubitegedde. Anakisobola ekyo kusobola bw'aba tagenda kikola yetondere bali babadde nga awalampa, kubanga ebyo ebintu byaffe bya ggwanga lyonna. President baamubuulira tewali baddewo an arm of government eyatakinga bali. Ekyokubiri, president bw'agamba ayigigi nti wama ayigigi noonyerereza
wano ali gigi ye kubuwe takola kubanga fewe tugenda tulangirira obugagga bwaffe kati ya reporter speaker obugagga bwe yalangirira wa speaker speaker obugagga bwe yalangirira wa IGG mwai Museveni ya reporter jaya gala tekuba kulangirira bulangirizi nti nina chine nina chibandi ebuvuma nchibalirira mwe mitwala 3 sente nazi nachigula mu nazeola mu banka gundi olidi oba nazijja ku musalo oba nazijja wan nti batunulemu bagambe nti naye Namboze byalangiridde bituufu si kuwandiika buwandiisi n'endekaawo speaker talina wadde ne kapa Bungereza mu byalangirira ayigegi agambye nze nkyayagala kusigala nga ndooza nti yalaga omanyi speaker abadde agamba nnyo nti nze sirina kye neetaaga wammwe era kyammaze mbiri ku mutwe okuba ng'alina abaana mu ggwanga ate nakkiriza obole n'awandiika nti nze sirina kye neetaaga wammwe osobola okuga nti sirina kye neetaaga wammwe nga eteri y'abaana bo okwo kuba kuguma kubanga speaker yataddewo ekiro ekigamba nti ye kimukwatako buyende nawa bukedeya ne bukedeya eyo omwami we neewuwe mbadde simanyi nti abaana bali eyo kakati ekyongo okimaze tulina ebitongole ekiketta munda mu ggwanga kye bayita ekya iso n'ekiketta ebweru w'eggwanga kye bayita ekya eso bino ebitongole byo bibadde luddawo ebbanga lino lyonna oba nabyo biri ku malyansimbi ng'ababirimu baki ejo tebakola omanyi tubawa ne sente ne tugamba ezo sente tetujja nazitunulamu ziri classified bazikozese nga bwe baagala olidde lwaki bano bo infact nga sinagenda nakusipiika mba njagala kusooka kubuuza bano lwaki babadde tebakizuulanga ne tutuuka mu embarasimenti ey'amaanyi nti pulezidenti balina kumuyita ku muliraano ambasada w'eggwanga eddala amugambe ekirala mwami Museveni bw'ajja n'avaayo olwaleero n'agamba nawulidde oluvannyuma lw'ebbanga lino lyonna kikwewunyisa n'ogamba mwami Museveni tababdeewo newankubadde ogamba nti kukwata mpola bigambo naye nze ndowooza nti commissioner high commissioner wa Bungereza ekyamuyisa pulezidenti amubuulire ng'abalala bonna tebannamanya nti iyo president naye aleme kubibulira muki social media mu mawulire therefore from that very day yalibadde ya acting in fact kyalibadde ye yalibadde ya summoning dane speaker naye president bwagamba nti ulira bamuyita tebannabirangirira naye ate mwami Museveni yagenda ebukedeya ku mukolo ogw'okugulayo essomero ly'abasawo erya mukyala speaker n'agamba nti omukyala ono ali kiriini ne sente ze azijja mu masomero ge si bwe yagamba naye yagamba nti omukyala namuyise naŋŋamba sente zange nazijja mu bintu bino mu bintu byange she told me herself nti sente zange zava mu ki ekyo kitegeeza nti baabyogerako dda namunyonyola nomunyonyola president n'agenda n'alabika naye ne mulujjudde nga fountain of honor n'akibuulira ne bannayuganda era nange gye nali ewange ne ŋŋamba kati lwaki speaker tatukkiriza ne twogera ne ku nsonga zino mu palamenti kubanga ojjukira nti byatuuka n'okulangiza omubaka ssekikubo ebigambo ebisongovu nti talina maki magezi owulidde so mwami Museveni nina ekintu kimu kyemwebazaamu kyali konsisitenti kyenalabye mu mabaluwa ge ennaku ezo yagamba ng'agamba IGG nti we are lucky nti kubanga ababbi betulina wano e Uganda bwe babba sente baziteeka wano ne bazimba amawooteri ne bakola ki ne bakozesa abantu baffe era weegendereze nga tonnabagambako kubanga bwona obagambako n'ogenda obakolako gye bayita lifestyle audit lifestyle audit egwa mu section 5 eya anti-corruption act and section 5 eya anti-corruption act egamba
nti mubi mumbere ezimu omuntu anaberanga presumed corrupt nti ne wankubadde nga tewali bujulizi naye basobola okugamba naye ono muli wanguzi ekyo nga kiva mugamba nti byolina nga tolina bwobinyonyola gye wabijja tewakuba kalulu n'okubajjadda tolina gwewasikira n'omusaala tolina looni n'omusaala gwo tegusobola kuyimirizaawo ki mbeera eyo tolina musajja gwolaga nti wuno eyantonedde kubanga okufuna kuli mukuwa mukulonda ate omanyi mu nsi y'abategeevu bw'olonda sente mu kkubo oziranga tosobola kugamba bugambi neerondedde olina bw'olonda ekisawo kya sente olina ogenda mu nkola y'amateeka munnanga abamubbi olina okulanga by'olonze mu nkola ey'amateeka so eiza wafuna obusika wafuna akuwa ate ffe abakozi ba gavumenti abali mu bifo ng'ekya sipiika bw'ofuna omuntu n'akuwa ekirabo ekinene you are supposed to declare n'ogamba bannange nagenze egindi omusajja nansanyukira nzino nkoze bulungi emirimu gyange nampa ekirabo obwekiti era bwe twali mu miitingi yaffe ne mwami Kyagulanyi ekimu ku bintu bye yayogerako ng'agamba mwannyinaze Mpuuga yamugamba nti kale nga bakuwadde awaadi ng'eyo lwaki tewayogera nodikireyalinga kubanga abantu bakusanyukireko bannange nkoze bulungi omulimu ne bampa n'ekirabo ki bwekiti declaration is very important so kakati agamakubo intelligence eno erina okugalaba va ku sipiika kati n'abo abalala be beesibako naye liiso bweba tekola kitegeeza nti tujja firwa sente nyingi nnyo ate neggwanga liri ku risiki kubanga omuntu asobola ekitegeeza okuleeta wano sente zonna z'ayagala oba okujja wano sente zonna z'ayagala ng'ekyo kyonna kiteeka ebyokwerinda by'eggwanga ku bunkenke naye kyeŋŋamba nti mwami Museveni ali consistenti yawandiise mu bbaluwa ye n'agamba nti tewaali badde musango munene ono ne bw'aba n'amayumba ge eri nga yagezimbirayo naye ideologicale ideology yenaalemu aba mufu aba ideologically wrong kubanga bali supposed sente kuzikozeseza wano so sizitwala eri naye ono yakabayingira mu buyingiz ekyo ideology zaabwe ziba zamukwata leeti bwe batuuka omwesigira ne bamusemba okuba sipiika abanyikidde enjiri laba president Museveni kyamunenya okiwulira sinakunye kutwala sente naye yayagala kiri kyeyagamba yigigi nti kale yandizikuumidde era mwami Museveni njagala nkubuulira ekyama kya mwami Museveni mwami Museveni baasalawo okuzimba middle class nga bagizimbira ku bubbi singa bampeereza essimu yange naali kuteereddeko akaloboozi ako netukayitamu ng'okawulira yagamba nti nze ekirungi zino sente babba za gavumenti naye nze n'omalobe ente yange nkutta kubawo akalango bakaleeti nti kasita babba za gavumenti naye nti nze enteza singa oba obbye ente yange okiwulira naye kati tulirake nti naabo kwegamba ye yasalawo okukola middle class ng'eyita mu kutwala sente za gavumenti as long as you invest here so problemu ya speaker is not to invest here era bwe yamusanze nga azimbye essomero yasanyuka bw'amusanga nga azimbye amaka gali gali kwoleka olubiri ebukeddeya asanyuka ekizibu ate lwaki otwala sente ewala esimu bagituweeko mpolampola ono bwogenda maaso nok lwaki otwala sente ewala nze infact mu bbaluwa kyenalabyemu yabadde amuvunaana lwaki otwala sente ewala sente zirina kubeera wano eyo ya ideology ye NRM ideology ye NRM egamba si kibi kubba as long as you invest here n'ozimba middle class wano wa e Uganda that is the era amuvunaana nti obuzibu kwate ebbaluwa eyo girabe obuzibu
ono yabadde ideologically wrong yakoze ensobi era ekyo kirina political punishment. Naye kati ebbaluwa n'olupanga bwe njagala ogisoma ya President Yoweri Museveni, mwami Kyagulanyi omwebaza ki? Abangereza be bennyini be bagenda wa President ne bamugamba nti namba statuwo tugenda kumukolako bino na bino na bino na bino. Kati ate mwami Kyagulanyi credit agifunira wa? Credit wagifunira nti mu government eyiye gy'alinamu obuyinza bwe yawulira ebintu bino yateekawo yaguma kubanga kwali kuguma fekepinsemu nga NUP kinene kwali kuguma yaguma n'agamba banange let's talk about this matter era n'ateekawo n'ekigamba nti muganda wange omanyi sente zino tuzizeeyo era nze ndowooza nti ku nkomerero ya byonna amagezi ga Kyagulanyi singa gatwalibwa singa ffe tuli wala nnyo singa mwanyinaze bino yabivaamu singa mwami Museveni takyamuwandiikako bibaluwa kuba ffe twalibadde tuliidinze mwami Museveni yalibadde ku bbaluwa zawandiika owekitiibwa Mpuuga zalibadde tezikyamukwatako kubanga ffe twali tugamba sente azikole ki. So mwami Museveni ebbaluwa ye yejereza mwe ku nsonga za mwami Mpuuga singa sinze namboze ng'omuntu kubanga si byange naye kwegamba yalaze nti nno ekyakolebwa NUP ng'ekibiina nga omukulembeze waffe atulungamya kyali kituufu lye lyali ekkubo eryali lisinga obulungi kubanga ffe tukkiriza nti mwami Mpuuga bino baamusuulamu bisuule it was a trap ye baamu yasanga bali ne bamukema ne bamuyingiza ekitimba kyatamanya owekitiibwa yes baateekawo endowooza nti nno they are getting an award naye ng'ate award eyo yali teyise mu makubo maki matuufu it was bali nga sente okusinziira ku tteeka ligamba nti tosobola kupatisipeetinga mu kwewaki akantu kali kaliko wuyalake ha soko soma ebbaluwa nga nange nkakufunira hey, president ku service award zeyawandise Douglas tujja kutaka ebbaluwa eno tujifune agamti I have been following the public debate on the service awards apparently given to the leader of opposition in parliament and what you call backbench parliamentary commissioners. In May 2022 a total of 1.7 billion was shared between Honorable Mathias Mpuuga and the three NRM nominated commissioners. Namubuuza where are you aware of these awards? Abuza mwami Kiwanuka Kiryowa Attorney General. Oh, the Attorney General does not need to know about this. Nti oba tatekeddwa kumanya. Namubuuza if you are aware, did you advise that it was legal? Wabakkiriza n'obaga nti mbawadde amagezi kino tekimenya mateeka. Now that the prime minister and finance minister told me that they only learnt about it in the news. It is sabah minister sakone minister of finance. We are still lucky. Waliwo n'omukyala. What is it that you do? They steal the money they put in there. Oyo mulonzi wo oyo asaakaanye mulonzi wo mulonzi wange naye agamba ekikulu president agamba we are lucky tuli bamukisa
that those who steal money nti ababa basente invest it here bazisiga wano they build the hotels bazimba ma hoteli and employ our people iremba wa abantu wa familimu so if you graft them kati atibo ogena no bakwata nti bali mukuzeja bageje labizamo bano they will start taking that money bageje dusebwe rwegwanga and you live in find difficulty in getting living chibere chizimu nyo okufuna bwino nti dala sendezi nubazu kwe sawa the good thing echirunji they are stealing government money baza government but if you steal my car nisi ngo tampe yang I will look after you nja kujanku chimeko hallelujah mbadeno mufunuzi mutakuta wa onabuna mboze kakati mani musebe buosome balu waje ya wandi se kumuchara nite ebigambebyo mwebidye decho mwogambi mwebaza akulaga ideologically chaga mantino mchala nite yavude kwa ideological concept ya NRM kwe kubanti ate yazimba mawanga gawa gebweru aunagamba wabera ideologically wrong so as long as you take money the nose yep according to Manu 7 nose is so one Uganda ever lucky chemba gamba nti ideology ye na alemu nti sente mu best sente za government mukulakula nye Uganda nye justification wajuli bilaba na Uganda bibafuna emirimu wano mwebibabe na bakosi Uganda teku wata sente zayo nekola makolero nezimba zi woteli nga zayo nga Uganda ni wakannase emirimu katispika chino chigukira wa chino chikukira wako speaker wewe mamu Museveni chino ya manija achimalira mamu Museveni wabaza nyakadi za ziteka wani ojukira msungu kwa yalago mwenye nyokuma vati edo na abako biyalaga bagaliru nebo mbalu watu wala vienga mnyivu nyo ya gani ya tibungereza baneba kuata ketia kwa tuina mateka agabafu abantu betuli wano betuli mkufunana kwe kugamba ye ayagala balo woza antipazize misango basigala mungaloze na haba koze sebi vye buliru naku inga buliru mtu of course awoni naku oboli no kuluanda vijimu esigaleo ono chichitigezo kwa sovereign state nitu abaziza wane misango tuwekole siganye tuwekole lako mateka siganye na yewe tuwakolako tutia tubawoze saa mamisari musale lumu ya bamu tuma enyonyi na gule enyonyi emiganga tika ne mami Museveni ya janaga ambaba na Uganda zimeze Belarus Echirundi yafuna ke mitwalo chinana mwene ja dola naga ante echirundi sale yani nyonyo decent yaziwa yazitwala mu mukulwana lutalo era na musomwa neche njagalo mugamba tino mu polisi ngo kwata kukubo ngali enguzi naye abagenda kuwerera mwana we teri yo muntu abba abasinga mukubera munguzi balina nabe birungi bibaba bagenda okola tole bo chigwera wachino gabi tbanu seven kadi ze zimuri wana yenanyi nicho tetumanyi chidako hurid kati muchala nite alina era kutunulira mwami mu seven chende woza tusobola obutalaba mangu bibonerezo bonto bwende woza because mugavu musendala singa speaker ya designing zetia muzenda but that is not the case in Uganda kubanka kati head of state wa kuogerako ebebula yani ekirala oyinza okungamba nti muchala Betty Kami agenda kuzula iyo ebyamagezi ebisinga British government obuzza nti mwami Museveni wa kuogerako ebebula yani abantu n'abantu bebuyende Omuchala was very categorical, very clear. Chief executive wa maluku inda itinga. Gobo linda mtu mulala chaga ambenti chi. Nti Betty Kami ya wetu linda alete reporter emenya o eyaba zungu. So, bino bintu vya Uganda mwami Museveni nzendo woza. In my opinion, I think he's praying to the gallery. Yeah. Hmm? Otobolo chinzi vunulire
bamubera mu parliament gallery si yebeerewa baba gale baba tebateesa tebogera naye just bandabe in my opinion bwana akole ekitalikyo he will surprise me and I pray that the president surprises me but nze ndabanga prayingira gallery yensonga lwaki one ebaluwa za president ezo boziraba ziwandikiddwa mu ngeri ya lusago ya not official era simanyi kati president bwaba awandiika ebaluwa era nakyo ngenda kubuuza kiriowa kiwanuka omukulembeze w'eggwanga bwaba awandiika ebaluwa ezikwata ku nsonga bwe ziti tomuwa ku magezi kubanga nze ndabanga ebaluwa ezaaki omuntu n'awandiika nali ntambula kale manyisa abagamba kuba yampita mangu kati nempita osono nali ngenda gindi banange mwami Museveni how can you lead our country in so casual manner kubanga ebintu byeggwanga abikwatanga ebyewuwe awandikanga wama again kati mwami Museveni yebyo ebibuuzo byabuuza bibuuzani bate ngamba yali badde kati avaayo na answer he would not come with questions he would come with the answers to Ugandans okuva olunaku I commissioner we yamugamba yali badde yatasking dda ebitongole ebibuuliriza era ng'abibuuza lwaki tebireetanga lipoota ezo era na okuvayo okujja mu public yali badde ajja na answers in any case tekyetaagisa nakwata bbaluwa gye bawandiikidde speaker Jiri Kinga mu public yali badde nga ng'omukulu n'omukulu batuula fe twalirabiddeawo olaba newaffe mweni UP twasooka kutuula bino byemwagenda okulaba lwakuba nti byetwatuulako byagaana okusibwamu ekitiibwa naye singa byali bisiddwamu ekitiibwa mwemwalirabye bulabi komishona nga alizayininga olebonamboze katugende tumulemukaddala nga bwetunywa kacayi kano ka table 9 okalabe bulungi bambi kakawe nkanyweddeko kazungu kamulembe nnyo ebale nnyo bebalire ddala bakawakawanonti waabwe kakawa kawa nukachai karunji nyo dara nasaji ya ba kachai kawe yes kanke yonge zemu kakati ndo iba table 9 table 9 vubuka ba kula bandi table 9 restaurant basa njibo wanuntinda vubuka bali muenda niba gama nti wati tetuwe kula mumu umulimu ni tuteka wone meza nga muenda haba ntu niba jene banyumula kachai kafu na yutu la vinyo gundi industries za fezi ni naku zinozili nuhu huzivu kati osubulo kula beidio mtu wanamba kwa nangose kachai yako kena kula bionwa na hiyo ambi ndoza abana bafi tubawagire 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 tubwe siganti vya nabiyo naba yukola tubawagire ukwe imiriza au na ukubanti bakozi katu ule mkatu ndela wetuko mbao echini mbina vya bufuzi echini mbina vya bufuzi onorobo nacho chisachi nebula eno chino bano eno siranda tojira voti eno nebila wengi nyo tuja kuba wukao nena we mkwone municipality baga lukuba kumasimu wano bakwe waze baga lukuba kumasimu bakwika okufuka MOP na jayo omubaka wa FDC ujijukira mwami tayewa ni nani yu si tayewa yali teso akawulu akaleta yali personal assistant wa mchala kadda yes personal assistant yes nagena ne yesimba mukalulu esoroti esoroti in fact it was soroti soroti yali soroti municipality mwami Museveni akalulu ekagwa kalimu okubba akalulu kwaliko okuba abantu emigo kwaliko ki nawandiika ebbaluwa nagamba aba CID mukwata aba bonna bonna ababadde mukubba akalulu ako mubuulirize ne ku sipiika byakomawo tebamuwanga alipoota ndowooza naye so, kyenzijukira nti waliwo abapoliisi abakwatibwa ba DPC abakwatibwa owavulugu yenna bakyaliyo mukomera baba wa beiro abantu bali bagambanga era mmwe ne mutuyita wano kakati bannange omukulu asitukiddemu ku bubbi bw'obululu njukira era nabagamba mwami Museveni bwagambanga nti ngenda Masaka omulindanga ku lw'ejjinja ab'emikono mutegera awo bwagamba nga pulezidenti agenda Masaka ng'emikono muyimirira ku makubo nga mumulinda emirundi egisinga byayogera si byakola byakola si byayogera eggwanga alifuga ngeri ya kiyeekera interest yesinga obunene yiye